omulungi ali ku Star TV nesimye okuba nti oli ku munyenye y'eggwanga era ng'olindiridde program omuzimbi program gy'oyigira buli kalonda yenna akwatagana ku kuzimba era nga w'olivira mu program eno onkakasa ojja kubanga by'oyize bingi gwa planninga oba yazimba ng'enzimba yali nkyamu oligamba kanoonye ku bantu bano oba kangobere program eno nfune omuntu omutuufu alinnyamba okuba nti anterereza ekizimbe kyange. Amanya ndi Maisharam Queen Mother mu program omuzimbi tovaawo ng'era olwaleero nga ndi ne inginiya Balamaga Waiswa Ivan agenda okubanga atutwaza mu program eyonaku olwaleero. Tuba ku Star TV tugenda kubanga tukumawo n'omulamwa waffe nkwagala nnyo. Kirungi okuba nti okyali ku munyenye y'eggwanga ng'era olinange Maisharam Queen Mother mu program yaffe omuzimbi. Olunaku olwaleero tugenda kubanga tutunuulira omuntu eyali badde asaanidde okuba nti yeeteekateeka okuba nti azimba ekizimbe ekya kalina. Wandibadde weeteekateeka otya okulaba nti ekizimbe ekyo kisobola okubaawo ne kiyimirirawo emyaka buwanana ng'ebizimbe ebimu bye tulaba mu Uganda wano ate mwana wattu mu Uganda y'emu tufunamu ebizimbe by'ebimu nga mu myezi 2-3 ate byo bigwa. Ensonga ezo zonna ojja kubanga ozifuna bulungi mu programu yaffe eno omuzimbi. Nesimye okusinkana sebo. Amina nyawo. Nkuyise Waiswa. Ompese Waiswa naye nga nze Waswa. Omulongo Waswa. Balamaga Ivan. Bweza. Amina bwamukasi. Inginiya we yanjulira abantu bulungi. Ya. Tandike programu yaffe. Amanya n'eddoboozi nga bulijjo abasinga bamanyi buli muntu yenna ndaba ku lutimbe gaggadde. At least oli ne bw'abanga abadde tandabanga keddoboozi baliwulira. N'amanya bagawulira. Mpitibwa. Ensonga naffe tukunoonyeza. Definitely. Nze Balamaga, nze Ivan era nze Waswa. Nesimye okusinkana nyinza okubanga bakuwuliza bulijjo nga bamanyi inginiya Balamaga. Ebintu bino wabisoma wagwambigwe? Ebintu bino tebigwibwamu bugwibwa nga kugwa mu bintu birala nga nsimbi nedda nyabo. Bino tetugwamu bigwe kubanga okuzimba ebizimbe naddala bino ebinene ebyakalina bye tugenda okutunuulira okutandika olwaleero. Si kufumba kyayi nti oteeka mazzi mu pakoleeta n'ogassa wali mu soketi oba mu extension box eddakiika 2 oba 3 ne gajja n'onywa kyayi. Mu field eno si bwe bibeera. Bino bya bukugu si bya kukeera bukeezi ku makya gwe noveeri n'ekirooto kyo nga waloose kiro n'ojja n'obigwamu n'otandika obbikola. Nedda bitwalira ddala ebbanga era tumala obudde buwanvu nga tukuguka okutuuka wano we tuli. Mu bufunze wabisoma? Ennyabo. Obimazeemu bbanga ki? Okuva mu mwaka gw'2021 we nakwalifayingira okubeera civil engineer judde. Era nga ndi architect nkuba plan ate era nga ndi muzimbi. N'omuntu omutuufu agenda okutambuza mu programu yaffe eno. Ennyabo. Omulama gwe tutunuulira mu programu yaffe omuzimbi. Tutunuulira omuntu yali badde yeeteekateeka atya nga ayagala okuzimba ekizimbe nga kya kalina? Well, neyanziza nyabo. Enneeteekateeka y'ekizimbe nga kino kirina emitendera. Okusooka kwa byonna omuntu yenna eyali eteeseteese obulungi oba enneeteekateeka entuufu ey'ekizimbe nga kino omuntu yenna yandisoose kufuna ttaka kubanga tetuzimba mu bbanga. Tuzimba ku ttaka teri kizimbe kiri mu bbanga. Whereas nga ndowooza ebiri ku kinetic energy nga byo biri mu bbanga nga biri suspended n'ebyo ebirala ebituula ku mota naye era still mota yeba ekikuta ate ng'eri ku ttaka. Nyabo. So kakati omuntu yandisoose kufuna ttaka era nga kye kisooka. Then bw'omala okufuna ettaka kya buvunaanyizibwa olitwaleko omukugu okusinziira ku kyogenda okuzimba alirabe. Kubanga Bannayuganda bannaffe abalungi oba ba developer bw'aba ayagala ku developing oba kuzimba kizimbe bwe kiti abamu abeera n'ekirooto nti njagala ku lusozi waggulu. Naye olusozi nga lwa rooko ng'ate olusozi lwagula oba lwayagala oggula lulina kubwako mayinja. Abamu n'agamba njagala mu kifo bwe kiti naye nga kaserengeto oba kiwonvu. So kati
bw'otwalayo omukugu mu by'okuzimba naddala nga tonnagula oba ng'omaze okugula asobola okukuwa enteekateeka yonna nga bwe yandibadde okwewala okuspendinga ennyo okulemesebwa oba okutwala obudde obuwanvu okutuukiriza ekirooto kyo. Kati mu kifo kino wekituli wano Kalina okutuula ennyabo nti lwali lusozi ne luseetetebwa ttaka lyali litya nga mutandika ekizimbe kino kigenda okutandika okuzimbibwako? Kati ekizimbe kino kyolaba tuseetinze wano kya ddwaliro naye bwe twali tugula awantu wano client ng'agulawo yatukubira essimu ne tujja ne tulabawo kubanga waliraanaganya oluguudo nga bw'olulaba. Waliwo abatuuze abaliraanyeewo kubanga abatuuze oba neighborhood abalirwana nabo boogera kinene nnyo ku nteekateeka ya fomati y'ekizimbe n'eki ky'ogenda okukikozesa kuba buli kizimbe oba buli business oba buli nteekateeka ya client yenna oba developer ky'oyagala okukola osooka okugeraageranya w'ogenda okukiteeka ne wakuwa ekifaananyi nti si buli kizimbe nti buli wamu kigendawo. Oyinza okuba ogenda kuzimba warehouse ate tojja gireeta wano mu buffer zone oba mu bantu mu batuuze bigenda ate mu industrial area. Wali gazetted awagenda ebizimbe ng'ebyo oba factory tosobola giteeka ate mu bantu wewati n'ebizimbe ng'amasomero tosobola gateeka ate mu residence weziti ti bantu beebaka bwebasi inconvenience okubamalako emirembe abaana bajja kuleekaana oba kiso enteekateeka yonna client erina okukwata omukugu mu by'okuzimba okusinziira ku ekyo ky'ogenda okuzimba nekyoyagala oyagala maka kizimbe kya bizinensi. Kati ffe bwe tujja tuba tujja kutunuulira embeera nti kakati lino ddwaliro olwedde bano laba batuuze teririnawo buzibu eddwaliro teribaamu biwogana terivaamu fumuzi waba wajja kukola. Kati mu nteekateeka eyo bwe twamala okujja wano twasanga awantu wano tewenkanankana. Kakati buli lwozimba ekizimbe nga kino awantu awatenkanankana oba watali leveled ebiseera ebisinga kibeera kya bbeeyimuko kubanga matiriyo akigendako mu musingi okuraizinga oludda olumu lwenkanenkane n'olulala abamungiko. Ensonga lwaki olaba twasalawo okugradingawo era kyabuvunaanyizibwa n'ogradingawo n'okkakkanya ku kaserengetaako akabaddewo ekizimbe n'osobola okukiseetingawo nga kitudde ku zero level nga kyonna kyenkanankana oba nga tekiwanvuyo ennyo mu musingi kukuseeza nnyo olusi n'okutiisa ba client emisingi gino gibatiisa nnyo matiri agendamu aba mungi nti bw'ozimba omusingi oguwanvuyiridde ennyo kumpi matiri agugendamu azimba floor number oba nga azimba go down kubanga ekisenge kya foundation oba kye tuyita plinth wall kiwanvuwa nnyo okuva mu musingi okunona ate oludda oluliko ki akasozi akwata akatali simultaneous obumu bulina stiff nnyo kati okukijjayo ekyo matiri agenda aba mungi nnyo. So kukendeeza ebyo byonna n'obutajja ba developer ku miramwa n'obutabatiisa oleeta tractor n'ogradingawo n'okkakkanyawo n'osobola okuzimbawo ekizimbe nga tekitiisa agenda kukizimba ate nga naawe kikwanguyiza omulimu kubanga obudde bw'otwala bubeera buwanvu nnyo mu foundation awo n'ebikolebwa era bibeera biwanvu ate olusi birwawo nnyo okulabika kubanga ebisinga biri tekiniko nnyo bitwala obudde. Kati omuntu ng'azimba ekizimbe kino grade amaze ogisenda matiriyo ono ng'ajja ku site ekyo kiba kitamu muyiwa lumu oba kijja lumu ku kimu obuteetamisa bazimba. Kati matiriyo ow'ebizimbe bino ebizimbe bino byonna tubizimbira mu mitendera oba mu phases oba mu stages nti foundation ogifreezinga ng'erina matiriyo waawo naye era tosobola kumuleeta mulundi gumu kuba tosobola kubikozesa mulundi gutya gumu n'obimalawo so bitambula bijja nga bwe bikola mpola katugeze omusenyu wali osabiddwa ttani nga 200 mu foundation ne space tojja kubeera nayo wooteeka matiriyo yenna ojja kwekanga nti block ez'ebbumba entono ezizimba omusingi nazo ziri mu 1.5 oba 2 tojja kuzireeta zonna tuleetako matiriyo w'ekigero atambula ate nga ne client bwe kimuwa amaanyi okwongerako ne mu ssente okubeera nga alaba nti ssente zitambula mpola ate n'omulimu weeguli kimuwa amaanyi okwongera okuyiiya ennyo n'okulabika nga anoonya ssente buli wova ku stage endala omusange nga yeeteeseteese bulungi ate okukwata stage eddako.
kubanga oba tomuvuga speed. Mukulaba okwange basimanyi bamukulowooza kwange ndowooza nti kalina weebanga ezimbibwa etwala material ku musingi awo tugwa material abamungi nnyo. Temukifunangamuko obuzibu n'abantu bopata nabo nga bazimbira kalina? Emirundi mingi kiva mu ntegeeragana kubanga ebizimbe bino ebiwanvu oba ebyakalina bibeera ne calculations, tuzita structural calculations, nti buli kyokola kibeera kibale. Kubanga ebisinga obungi, emirundi egisinga obungi tubizimbira na mu weight, tubizimbira ku buzito bwabyo, nti kati buli stage wabeerawo material agendawo nga calculatingiddwa, so tekisobola kutiisa client kubanga abeera akimanyi buli kaseera nti bwenva ku kino nzira ku kino, bibeera mu mitendera. Osanga tebiyiseemu nnyo mu ebyo bye wabala ate nga tebisse nnyo, so tubeera tutambulira mu buufu obutuufu ddala. Engineer, enyawo ekizimbe kino otugambye nti kya ddwaliro. Eddwaliro ebiseera ebisinga abamu olaba nga azimba ate n'amalala na partitioningamu ne bu plywood. Waliwo egundi enteekateeka gye mubaako nga mugamba nti bwe mazimba eddwaliro lino lirina kubaamu nti laabu erina kubeera wano, bwa mu bibazo boli agamba nze njagala oteekeremu ebisenge bwe biti nze nja kweyiyiza ebyange. Nyenyabo neeyanziza nnyo nyabo. Kati mu nsonga eyo ebizimbe bino naddala ebinene bwe tuba tubizimba birina ebisenge ebibeeramu nga load bearing walls, ebisitula obuzito oba ebigabana obuzito, ne partitions ezo zonna mwe zibeera. Naye kati partitions zolaba zikolebwa nga za wood oba plywood oba ekintu kyonna ekyo oba aluminium, yebeera addition okusinziira ku consumer oba omuntu yenna end user akozesa ekizimbe. N'ekyo kiba kyamala okuzimbibwa mu nteekateeka yaakyo entuufu, mu kusharinga obuzito bwakyo obutuufu, nti other gundi ezo ziteekebwamu, partitions ezo ziteekebwamu teziba na impact ku kizimbe nti oba zisobola okukyusa networking yaakyo oba ki, kubanga zibeera tezizitowana nnyo ate ne zisinga zibeera nyimpi nga tezituuka na ku slab oba max span oba ku ceiling, so tezirina nnyo impact. Ekyo kiviira ku allocation y'omuntu okusinziira ku kyagenda okukola, ng'era boolaba ebizimbe byonna ebirala ebya bizinensi tebikola impact, okuggyako singa obadde ojjawo kisenge ekyazimbwa wansi ogaziyeewo oba olina okuddamu okufuna ate omukugu nga architect ffe bennyini ne tuddamu ne tudesigninga kyogenda okugjawo naki kyogenda okuzzaawo, kubanga ebizimbe bino ebyakalina tubizimbira mu networking. Binetworking nti singa wansi wano waliwo wall nga bearing esitula biri waggulu nojja n'ogitegula n'ogijjawo, kireetera networking y'ekizimbe okukyuka obuzito bwakyo engeri gye butambulamu, kubanga ebizimbe bino tubizimba nga tugeraageranya obuzito okuva ku 1 point to the nearest point nga tosuse meters 3 ku 4. Kati oyinza okugjawo ekisenge oluusi ekyomugaso nga kireze ebiri waggulu, kati ate gwe n'okijjawo osobola okugaziya ruumu ya wansi. Babikola nnyo abantu baffe abatulaba basinga obungi, babikola nnyo n'osanga ng'ekizimbe kitandise okulemererwa okusitula bye kisitudde, nekitandika okucomplaininga n'ofuna crack wano naki, era byeyolekera nnyo mu bizimbe bye bakolamu amaduuka, zi pharmacy, biki bingi, si supermarket olinga plan yali ndala neba olina jja najjawo ekisenge kyokanga waggulu ekizimbe kiriko emyalirire 4 mu bbanga nga kino kati we kigenda okusitula, ne weekanga nti client ataddamu n'akukubira oluvannyuma n'agamba nina kulaka agenda ba ku kizimbe oba ki, olusi kiba kivudde ku bintu ng'ebyo nti oliye bw'aba amenyamu ekisenge ekyo okugaziya ekizimbe oba luumu, ate takonsideringa kisenge kino kye tujjamu waliwo ebisenge bibeera ki nga byo birina omugaso munene nga mikono egireze ebirala ebituddeko waggulu. Kati gwe nojja n'ogujjawo space eyo negaziwa nebanga yise mu specification center ng'egenda kutandika okusaba ebisenge ebijiddiridde okuyambako okushayalinga obuzito obuli wano mu kituli wojja ekisenge. Kati we ojja okusanga obuzibu nga kulaka evuddaawo etambudde egenza awalala, kitegeeza ekizimbe kikomplaininga emikono egimu egisigadde gitendewaliddwa. Ekyo kiremeredde ba clients bangi okutegeera ne balowooza nti oba oluuso obuzibu bwava ku muzimbi oba contractor oba yakuba plan, whereas ngera waliyo n'obuzibu obumu obuva ku bazimbi. Abazimbi bangi nnyo balina ebintu bye ba bypassing era mu kuzimba ba contractors, nti ffe tulina omukisa
nti fe botukozesa kati nganze bwonkozesa oba kampani yangu ofuna omukisa gumu nti okuba ebinyonyi bibiri n'ejjinja limu oba omaze okufuna architect oba omaze okufuna consultant oba omaze okufuna engineer. Ebyondooza obiwulidde era nga tukyali mu programu yaffe omuzimbi. Programu ali mu Kalonda yenna akwatagana ku nnyumba paka ng'ewedde ng'era bwe kiri ku mulundi guno tugenda kuba tutambula ne engineer Waswa ng'agenda kuba ng'atubuulira engeri ekizimbe kino emitulabye engeri gyonna tukitandiseemu tractor esenze nga tulaba oli mu kulaba Star TV emmunyenye y'eggwanga. Nosubwa ku Star TV. Kadongo kamo nyimba ezijudde obubaka obuyigiriza atera obuzimba omuntu. Akasyo buna kwejjansi bagamba eribuka nasigebe sibasigenda yatandikira ddala mu mirembe gy'abaddani mugula bamatiya luyima ne base badduka abakagga be babintumye bekokola bava babafiitina wuuyo najja ng'asenvula okutuusa ku mulembe gw'aba basudde wene mukaabya pawo kafeero ne basse batta okokokogulawo munnange mubwangu fuledi munnooze mbita kati nno nno omusingi omulala mungi ogututte kadonka mu maaso muno mwe muli ba Walukagga mwe muli ba Vincent Segawa ba Hassan Ndugga n'abakyala nga bajja Kizito obufumbo bw'ekyavu obwatama kucungwa obusajjasajja obwavu buduumiralo twegatteko buli Sande ssaawa 11 okutuusa 12 ku Star TV nange Bulamba Margaret na Lumansi tasobwa. nga bwe nkunyonnyodde nti tukyalina engineer Waswa era nga agenda kubanga atunnyonnyola engeri muntu kyonna okuteekateekamu singa oba opulaninga okuzimba ekizimbe ekyakalina. Atunnyonnyodde bulungi nnyo ettaka okuli levelinga obulungi ennyo okuba nti libeera ku level y'emu kubanga waliwo sente z'oba ofisizza z'olibadde okozesa ennyo ate okusinga okola ettaka nga teriri ku pulida agamba zero level. Then bwe nabeera mu bintu bino ng'oluyingini yanduyize ettaka lina okubeera ku zero level nosobola okuba nti ekizimbe kituula nga kyonna kibalansinga. Yakatoyongere maaso engineer. Kati bwe tumala okusenda oba okulevelinga ettaka ne tulizza ku zero level olwo kati twolekera kusima musingi nga bw'olaba. Omusingi ogwo bwe tugumala okugusima emisingi egyakalina gyawukanako mu depth n'emisingi egy'enjuzi n'ez'oku ttaka oba ze tuyita bungalow. Nti ojja kwesanga nga height ey'omusingi ogwakalina tugidetamininga on site era neyo eya bungalow tugidetamininga on site naye gyawukana mu depth olw'obuzito nti ennyumba ya bungalow ne kalina tezenkanankana buzito enekoma ku ttaka teri yeeyongera yeesitula nesitula ruufu yokka teri yeesitula ekizimbe ekirala n'ekirala bwetyo enju eziwera. Kati omusingi ogwo okugunyweza tuguyiwamu era enkokoto nga tumaze okugusima gye tuyita blinding nga bw'olaba enkokoto yeeyiyibwa nga tetunnasaayo na zino kukola omuziyimirira. Kati bwe tumala okusaayo enkokoto eyo nayo erina standards mwe tugipimira
oba grade tulina zibalibwa mu classes ebika by'enkokoto class 20 omusingi gwe gumu gwe tukyayogerako oba gwe tukyagenda nagwo maaso enkokoto eyo gye tuyita blinding eyibwa mu musingi nga tonnateekayo kolomu yonna wadde ettafaali n'erimu ya mugaso nnyo naye abamu era abasinga obungi bagibuusa amaaso abamu bw'oba ogiyiwa ebakayanya nnyo naddala bakama baffe banansonyiwa okukikoonako ebakayanya nnyo nti kakati enkokoto eyo engineer gyoyiweeyo wansi ennyingi ennyo bweti wagenda kubeerayo kyeya watali mugaso naye kakati gweyonoona bwonoonyi matiriyo nedda bakama baffe mutusaasire tetuba tetuwonoona naye ebisenge by'ebizimbe bino naddala ebinene okusinziira mu mitendera mwe bizimbibwa tetutuuza butuuza matafaali ago ku ttaka kubanga kigaleetera okuvunda ne bwe gibeera mitayimbo egyo tosobola kukasitinga nkokoto kukasitinga kolomu yonna rather ng'etudde ku ttaka tekisoboka ate nga yeera ekya kolomu ojja kulaba nti ezo beesi zonna ze tuyita beesi ojja zirabeera zidimaketingiddwa nti yo eva ne ku level y'omusingi we gukomya ate neeyongera nekka depth era ya fuuti nnamba endala ate awo wonna tujjuzaawo nkokoto okubeera erina okuwera inchi 9 ye standard thickness y'ekisenge ekyebizimbe bino bye tuyita structure. So ate kati ogwo omutayimbo ogusibiddwa gwolaba gwe tuyita base mu abasinga gwe muyita base fe tugiyita padi nti padi eyo erina okutuula ku nkokoto eyo nga tujawuddemu inches 4 oba centimeters 10 millimeters 10 nga etuddeko kati bwe mala okutuulako ne tugisibirako omutayimbo ogwo gwolaba ogwambuka gwe tuyita starter kolomu eyo bwe tumala okugisibirako ne tugisettinga n'enywera ate ekinnyo ekyo balance asigaddewo ne tumujjuzaamu enkokoto nga tewali mutayimbwa na gumu gulabika either eyo paadi oba huuko oba ki kitukozesa ekyo nti eyo fuutu obwo bwe businziiro bwa kolomu oba okugulu kw'ekizimbe ekizimbe kirina amagulu eyebeera fuutu eyo kati okugulu okwo we kusimba enkokoto eyo gyolaba gye tuyiwamu ennyingi ennyo ekola unit eya okugulu n'eyo starter column kati okugulu okwo kwe kusitula ekizimbe kyova olaba nti ebizimbe bingi nnyo ebimu ne bibeera nga kyabadde awantu awali olutobazi oba awali ettaka eritambula erikka biki fuutu eyo bw'ebanga wagiyiwa nekwata bulungi negendamu ne round beam ekizimbe kisobola n'okubeera mu bbanga nga kyo kyekuttaawo ki unit kimu kubanga kislabu kyakyo kigumu ne fuutu eritevaawo ngera boolaba septic tanker nti ebeerako slabu ku topu ate nga wansi kituli ate ngerimu n'amazzi so n'ekizimbe bwe kityo bwe kibeera so kikuwa ekifaananyi kinene nnyo okumanya nti ekizimbe kino tukipimira n'obuwangaazi by the way n'omanya nti okusinziira ku foundation gye nakola ku kizimbe kino ejja gisobozesa okusitula fule endala bwe ziti kubanga kati ennaku zino ebizimbe bye tuzimba oba ne plani ze tukuba tuzikuba era ne tubizimba for generations tetukyalimitinga nnyo obuzito bwa bizimbe nga emabega gye buvuddeko nti tubadde nga tuzimba omuntu n'agamba nti nze njakoma ku fulo nnya naye kati okugulu kuno kwe tuba tukukasitinga tukuditamininga nti in future okuva mu generation eno ffe abaliwo tomanya biriddirira population ya Uganda ekula buli lunaku ekiro n'emisana webale nnyo nti kati bw'olimitinga ekizimbe kino n'okiwa okugulu kwakyo nga gwe okubaliridde fulo oba emyalirire 3 oba 4 emyaka gijja kuyitawo 10 omwana akeera enkyagambe nti daddy ffe kuno twagala kujjako luufu kwongerayo kizimbe kubanga abantu baweze tewakyali space tunavaawo ona kyogedde nti omukiwa emyaka omanyi kijja kumalawo ebbanga bweriti kati wano gw'okimanyanga gwe bamuyina document gyemuwandiikira mu kizimbe nti ekizimbe kino oluva emyaka bwekiti kino kubanga nga kyetaaga okubbulula calculations tukuba plan ne tukola ne structural calculations nga tubaliridde era nga tusinzira ne ku ground w'okizimbye ku ttaka w'okizimbye determination eyo gy'odetamininga obugumu bw'ettaka w'ozimba mumugamba bugambye na mimwa oba mwina document gye muteekawo agreement ebeerawo guarantee ekizimbe yo bakyo tuyita lifespan ebeerawo era ekizimbe ekyo bwe kiba tumaze okukikola waliwo kye tuyita structural integrity report ekolebwa eraga obuwangaazi oba lifespan y'ekizimbe ekyo
tugidetermininga okusinziira ku ekyo ekiba kikoleddwa ne tukikolera integrity yakyo era ne tumanya nti kino ekizimbe lifespan yakyo okusinziira ku mutayimbwa gwe tukozeseza material gye tukozeseza ratios ze tukozeseza foot yayo kino ekizimbe kiwe emyaka 10 nga kiri wano nga tonna kikwatako na kulowoozaako wadde okugamba nti jakola bwekityo bakola kikisobokera ddala bulungi tugende maaso no uze kujje mabiganga njagala usoka kulabibanga nnyonnyo akantu ako ennyabo kisobokera ddala bulungi kati omazo bigumikisayo gabitadde enkokoto tadde emitayimbo okugumisa ennyabo and foot ennyabo awo ne tuddawo kuki kati bwe tumala ebyo byonna blinding omazo gikola enkokota eyibwa mu musingi otaddeyo padi yaffe etudde ku blinding eyo base ogiyiye starter column ozisimbye kati ekiddako kubeera kuzimba foundation nga ogoberera profile ezo nga bwe ziteekeddwayo profile gye emiti gy'olaba egyetolodde ebbali gye tukonyeeko nga tutwala area ya plot yonna weeyita then bwe tuba tumaze okukisetinga gye emiti givaako kasita tusimbayo amatafaali ago agasookayo emiti giba givaako kubanga ekisenge kati ennyumba emaze okweshepinga oba tumaze ogisetinga egenda kuzimbwa nga evaayo buvi mu ttaka kati bw'eba evuddeyo foundation eyo odetermininga height yayo okuva ku ttaka ku ground gye wasenda obulungi tutera nnyo okubeera ne difference nga standard terina kusukka 600 wadde nga abamu ate baagala foundation empanvuko ng'okudesigninga amadaala okudesigninga amayinja ku foundation agaga decoration agalabika obulungi naye nga foundation ennungi nga levelinze bulungi ettaka ly'owogenda okuzimba difference y'omusingi okuva ku ground ekisenge ekyo ekiyitako lyokka otandika ennyumba yennyini oba slab eno kyandibadde tekisukka nnyo fuuti emu okomaawo mu bbiri ennyumba eba etudde bulungi nnyo naye ate era tekirina garanti ekyo kikuyambako ekintu kimu nti omusingi bw'oguwanvuyo ennyo ng'oyagala ogudecoratingako ebintu byonna ebirala gunyuma naye ate gukukostinga nti sente ezo zewanditaddemu ng'okusiba round beam 2 kubanga kasita gugenda mu height n'esukka 1 mita oba negenda mu 500 plus eyo half meter kitegeeze ejja kusabayo beam mu makati awo kubanga tukola backfill nga tumaze okuzimba foundation backfill kwe kuzaamu ettaka lyewasima kubanga oba omaze okuzimbawo ebisenge ebyo kati space mweri mulimu ebituli ng'era bw'olaba nti ebituli ebyo ekigapu ekyo kispace ekisenge kyozimbye ne kivaayo mu ttaka height eyo depth eyo esigadde munda mu kisenge eba yakuzaamu ttaka ettaka eryo era nalyo bwe tuba tulitaddemu tukola compaction gye tukola tugikozesa jumper waliwo mashini era nga bw'ogiraba ojja kugiraba ebuukabuuka enyiga ettaka eryo kati erinyigira nalyo mu layers liddemu linywere mu foundation nga bwe waali nga tonnazimbawo foundation eyo kigiremesa okutambula nti bino byotaddeko tebisobola kukka kakati era ebaako ne level weetuka nitulekayo era space ya inch endala 9 thickness era ey'ekisenge ekya structure nti ezo inch 9 ziba zisigaddeyo era naye abeera hardcore kati hardcore oyo naye atuyambako kunyweza n'ekizimba okubeera nga tekiyitamu ki mpewo wansi eyo era bwe tuba tumaze okussaamu hardcore mu foundation eyo tugizimbye zino kolomu zivuddeyo tuziyemu akakokota akatuuka ku level ya height ya foundation etwagala ekome ojja kwekanga nti ate tuyiwamu n'omusenyu tuyiwemu omusenyu mwadikowa tuyiwamu omusenyu ogutaliimu seminti n'amazzi omusenyu ng'ogwo bw'ogulaba ogwa fulowa era ne tukusaba nti leeta Sinotrack ne tugiyiwa butereevu naye nga tulina bingi nnyo bye tuba tukola awo ate ng'era tetunnatuuka awo ebizimbe tubigema n'okubigema tubigema tukolera ddala treatment ku bizimbe era abantu bangi tebakimanyi kati omusingi guno ne gubeerera ddala gwa bbeeyi naye ate bw'ogumala ku bizimbe bino ebyakalina oba omaze tewaliyo kirala kigenda kulyako sente bijja mu kifo ekifunda biri multipurpose bikola emigaso mingi naye awo omusingi guno golaba gwe tuliko gwe gusingira ddala okwetamya abazimba ebizimbe bino naye ng'ataawo kasitoovaawo oba omaze weebale nnyo omuntu aseetinga n'asinzira n'agamba nina miliyoni zange 2 nze ngenda kuzimba kalina ntuuke wali waggulu naye ng'omusingi gusaba 5 oba 35 naye ate oluvaawo awewuka eri waggulu kubanga awo wansi kati bwe tumala okubackfillingamu ettaka eryo addiko watumutaddemu tugenda okussaamu omusenyu tusooka kuyiwayo ate eddagala ligema nkuyege kubanga ebiswa ate bizimba mu biki mu bizimbe byaffe ne bibyonoona emyango negifa gyotaddemu zibirya wardrobes biki amafumbiro osanga mulimu ekiswa bwe kiti kati ate nalyo eddagala eryo gundi eyo chemical egendayo naye eri very expensive
saagala ebizimbe bino ebiwanvu ennyo oba ebyakalina bibatiisiza bwereere. Ebizimbe bino buli muntu yenna ali eyo ng'olina ekirooto kye eky'okuzimba kalina weekwata omuntu abitegeere ennyo oba omukugu mu area eyo akuyambeko okkulungamya okusobola okutuukiriza ekirooto kyo kubanga byangu nnyo ate bya migaso mingi okusinga enju ez'oku ttaka. Nti ekizimbe ekyakalina kijja mu kifo ekifunda, bwe kiba kizimbiddwa bulungi kigumira buli mbeera kubanga bwe kiba tekirina kikitataaganya, tebakubirawo, tewali bomu ekubiddwawo, landmine, kiba tekirina kyekigenda kuba. Ate nga abantu abasinga obungi kati babitya nti bya bbeeyi, naye obufunda bw'ettaka kati bweyongera enkya n'eggulu mu Uganda, buli omu alina kuzimba ng'ayambuka waggulu. So kati Munnayuganda yenna ali eyo ng'olina ebirooto byo ng'oyagala kuzimba nnyumba bweti, olina ekifo kifunda, olemeddwa okumanya ki ekyokusaawo, bw'oteekawo akayumba k'amaka oba bbangalo ekulaga ntono nnyo, osobola okugenda mu bbanga singa ofuna omuzimbi omulungi oba architect omulungi n'akudesigningira plan n'oba ng'osobola okutuukiriza ekirooto kyo. Toyinza nnyo toyanzege engineer. Bweti programu yaffe bwetambudde olunaku olwaleero, wabula kansuubire nti olina kingi nnyo kyogiiseemu. Gwali eyo alina ekirooto ky'okuzimba kalina n'abadde tokirina kati ng'otandise okukifuna. Abamu muti ebintu bino eno naye bisoboka, tekitasoboka singa oba ofunye omuntu omutuufu. Ate kalina ng'era weeri tebimu beeramu byakulinda ekizimbe kyonna olina kigumiikiriza okubanga ofunyeemu ekintu ekirungi. Program bweti bwetambudde olunaku olwaleero, obadde nange Maisha mu Queen Mother. Tusekenda ate wiiki ejja olunaku leero mu essaawa zezimu, wabula nga sinnasibula. Ngenda kwebaza kamera pasoni wange omulungi ennyo Jaruge Henry. Tumukwano weebale nnyo emirimu gy'okola ne edita wange Muwaye nti thank you so much. Mukola omulimu gwatende nnyo okulaba nti programu eno ebeerawo. Tusekenda ate wiiki ejja essaawa zezimu, obudde bwemu mubeere bulungi, mweraba.